Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Jajja w'abaana Kalyango ranks omuzirango ogamba otya jajja? Alhamdulillah ndi bulungi sina tagali obuliridde tulanganye omanyi Uganda eno teramu n'osirika mukko n'okolako ku bintu ebirala n'omala n'olabika amulamu mpola mpola manyi kati owesibira awantu biki ebikubuzizza owesibira awantu awamu naddala mu mbeera Ebuvanjuba n'ebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 ne noti 744 n'abirina obikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Ate njagala nkubuulire bwana Patson abantu babi ekintu kino kinjigiriza ebintu bingi nnyo mu process ekisooka bw'oyambanga omuntu of course ffe tuyamba abantu naye tukolera abantu ebintu ebisinga ebirungi nga tasobola kikolera nze nnyina Sseruganda omu gwe nayiirawo omubiri vira ddala mu palamenti n'ogenda n'oga nti omusajja ono ayinza okuba nti bajjamu abandoninga nakinaki naye wallahi omuntu ayinza okulaga nti anti kati ffe tetulina gwe tuwagira ffe tuli awo wajja yajja nkugambye abantu babi abasiraamu Nabbi Muhammad yatuga nti ayatul munafiku athalatha obubonero bw'omunnanfusi buli busatu akasooka bw'ayogera alimba akokubiri bwasuubiza tatuukiriza akokusatu toyina ky'omuteresa n'atakikumpanya obubonero busatu obwo obubonero obw'omunnanfuusi bwankalakkalira ate wallahi omuganda n'agenda n'agamba nti awerekera omulimba mutuuse ku mulyango kubanga ne byazza kulimba byonna bituuka ne bimuggwako. Jajja w'abaana Kalyango ranks omuzirango ogamba otya jajja? Alhamdulillah ndi bulungi sina tagali obuliridde tulanganye omanyi Uganda eno teramu n'osirika mukko n'okolako ku bintu ebirala n'omala n'olabika amulamu mpola mpola manyi kati owesibira awantu biki ebikubuzizza owesibira awantu awamu naddala mu mbeera eno oyinza okufa obwavu weekanga obwavu bukusse kati otambula mukko n'omala n'okomawo n'olaba President Museveni engeri gy'atutwalamu era agenze maaso n'okuba nga bamunominatinga era Justice Byawakama n'agamba you're fully nominated Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa leero amasenya tagakyusi tataddeko linnya lyakuna eddala leero tataddeko ddala ago gamumala abanye buli kisanja yajjanga n'ekipya n'agamba kati nyongeddeko no yasooka kukyusa bisanja vibye kale we nategeereramu nnyo nga we yeeyita Yoweri Kaguta Museveni luli ajja ne yeeyita Museveni Kaguta Yoweri ewamu ne yeeyita Museveni bw'atyo kitegeera ati ajjanga akyusa amannya ago mpaka wana jjo ly'abalamu n'ateekako tibuhabulwa kigamba kiti tibuhabulwa tawabulwa kyebitegeeza nze simanyi mu Lunyankole sirumanyi nnyo naye obayo okujja kunyooka wano simanyi kyekitegeeza naye Omunyankole yenna ajja tubuulira kyekitegeeza ave yatubuulira kino kitegeeza ki ekyokubanga naye ndowooza direct translation tibuhabulwa takola ki tawabulwa no anti wabayawo ebigambo nga just ffe tubi omanyama Obaganda abantu bagezi nnyo bagenda ne bayita shock absorbers ne bayita shock absorber mandigard tebemenya slipper otegeera kakati waliwo kino ki magulu not magulu 10
Bagita simanya kyawo gye bayita simanya ne bayina we babituuma ekikola kitya motoka ne bayina engeri gye bagifuulamu ne bagiteeka mu Luganda naye nga bw'owuli Oluganda n'emmotoka yennyini bagiyita ne Mukama musajja Omuganda yali mugezi baali bagezi kuba tebalina ababuulira nnyo. Anyway, mbanirizaako nate tuli ku Beyond the Newsroom omukutu semakutu ogukutuusako ensonga zissemasonga abalala nno zebabuusa amaaso ffe zetukuleetera munywanyi ne tuzikuwa ate n'ozijjamu amakulu ag'enjawulo. Yenzadeni njagala okusaba n'obwombefu bw'ekika ekyaggulu video soko gituwere like bw'ogiwa like ejja kuddukira ddala emisinde mingi etuuke ku buli ssekinnoomu ali eyo asobole okuba nga agifuna wano nno wenkowoolera bannaffe abalina bizinesi ez'enjawulo muzituwe tuzirange tusobole okubeera nga tutambulira ku mulamwa gwe gumu. Jjajja w'abaana ranks kali yangu nsanyusa okulaba nate olwaleero wamu nange okubanga wendi batulaba mwebale kubeera nga mugoberera ensonga mwebale kutambula na Beyond the Newsroom weewaawo era mwebale kubanga musubscribinze naye tukyayagala subscribe abalala n'abakomenti ngaawo ne bushare sabe nga ensonga etuuka ku kugumba kwennyini. Mukwano gwo Pastor Bugingo nga asirise ennaku zino Pastor Bugingo talina kyabala ku ssaawa eno manyi ekintu kitu manyi amawulire gano ogalaba buli wayagala ogakozesa ennyo ate ebiseera ebisinga nago gatuuka ne gakkuba ne gamala ne gakkoowa ne gakuzira nga n'okyoleeta ekintu nga tekikyakola bulijjo. Kaakati wetutuukidde wano olunaku olwaleero nga President Museveni amaze okubeera nominated. Banominatingiddwa babiri tudde babiri ye ne gundi ne Magezi no Katumba badde waleero waliwo ono FDC Nandala Mafaabi bamunominate nze leero ne President Yoweri Kaguta Museveni mwena yali afuka linnya lye erya president kumanya ge gaali naye kuliko n'erya president omu yaŋŋamba nti okumanya Museveni anaatera okugenda n'abaana baakoowa okumusiibula by the way kati nabayo edda ng'ennyonyi weeyita waawe abantu fena twali tumanyi nze naye nali manye ennyonyi ye Museveni nga tumanyi Museveni kakati ebintu byakyuka okyegeera ku ssaawa eno nze ndaba kaakato wali buli nnyonyi eyitawo tekakyasobola kugamba okulaba nti kasiibula bintu birala ne Museveni twamwagala nnyo ali bw'omanyi nti ekyo kye bayita okwagala ensi yo omanyi nti waliwo omuntu akufuga n'akufuga bulamu bwe bwonna kati nze Museveni kyankozeeko naye by the way kimanyi ekikyaŋŋanyuza alagi ekyo anfuze n'obulamu bwange bwonna nti yanfuga nga ndi mu lubuto lwa nnyange because Museveni ajja wano mu gwakubiri bakuzaala mu gwakumi bakufugira mu lubuto yanfuga nga ndi mu lubuto lwa maama nanfuga nga nzaaliddwa n'enkula nzadda sinazzukula naye bamwe bazzukulu bange nammwe okyegeera nammwe abafuze okyegeera omusajja ono yali yali RCC wa Lubaga Anderson Burora bamubuuziza mu myaka 40 biki Yoweri Kaguta Museveni byakoze president w'eggwanga omulungi n'atugamba nti President Yoweri Kaguta Museveni ebirungi ebimu ku ebyo byasinze okukola nti yasanga ba graduates 15 mu Uganda yonna ne kaakati abantu basomye baali bameka ebiseera ekibuuzo kye nadde nninze moderator mumbulize nti population yali yenkana because nze kati omuntu okugamba nti President Museveni abagraduate bangi okyege because okusinziira ku population ebeerawo okyege be bantu obungi bw'abantu obusoma tutunulira ku global scene okyege nti toyinza kubeera nga population because mu nsi yonna mubeeramu abasoma n'abatasoma okyege so toyinza kuddaano ntugamba nti mu bintu byakoze ebeera effort ya gavumenti okusomesa abantu ng'etya lwaki eteekawo cop factors nze nzijukira edda twalina DEO nga bamuyita Opoloti omusajja oli yavuga nga pichi nga abakuba abaana abalina mu makubo ng'akusanga ewaka n'akuba kiboko n'akuuza lwaki twali kusomera essaawa eno omanyi abaana abakyatudde ku ssaawa eno ewaka
Nati waliwo factors ezibalemesa no fees. Omanyi ati uliriza omanyi lwaki abaana bakyatudde waka walabye ayita mu kitundu kyewamu ye balagawa kali nze nkuwa example ku kitundu wange kwenzule gwomanyi abaana b'abantu abatanatandika kusoma ino weeks ya kusatu nga factors kyezo ezibaleetedde okulemererwa busobozi tebabulina omuntu anoonya emitwalo ena gigulira abaana bitabo badde ku ssomero nga tebaziraba. Wow. Ochege kakati oyinza okungamba factor ya government okubeera nga okubasikiriza okugenda okusoma lwaki tebannatuuka n'agamba bannaye abantu bano abaana abatudde bonna ewaka katunoonye ebitabo bagende basome. Ochege abantu embeera mbi deno bw'otunula ku kitundu kw'oli ng'abantu bakyali ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya nga banywa kyayi ku makya n'alya ekyemisana n'alya n'ekyeggulu abo babale banji waliwo nga ne bwafuna ekyemisana ekyeggulo takisuubira akyebaza twafuuka mmere ya leero nti omuntu akola okuva ku Monday mpaka ku Monday because lwatakola tebali ewaka. Ranks okunominatingibwa kwa President Museveni okwogerako ki kabonero ki eri Uganda ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu? No nze kunominatingibwa kwa President Yoweri Kaguta Museveni tibwahabulwa tekalina kabonero kyekatulaga awakwata omwaka ogwana mu 5 kubanga ana mu 5 because alina mu 5 gyensiko ochege myaka agenda kuba 5 ago chege kakati kunze ngalabyeko omuntu buli wotuuka kati because President Museveni bjo batugambye nti yawezezza emyaka 81 82 ejobukulu no that is fact yaweze emyaka 82 mwebiri gye celebrating gye batugamba gye celebrating niye abala batugamba giyitamu nenge gye twali maama we tetuyinza kukola ki kumanya ekyo kujiwakana oba jiwakanya kakati bwe tubanga omuntu celebrating emyaka 82 oba 81 egy'obukulu oyina jjajjaawe wammwe mu kyalo awezaayo emyaka 7 ng'akyasobola okubateeseza wali ne mutuula mwenna ne mugendera ku nsonga ye ngamba jjajja ayogedde nti jjajja kyagambye kituufu abaana ekanga banyooma jjajja mukadde kazinde tolina kyotugamba naye okyagenda omuntu buli wotuuka mu myaka 6 waliwo ebintu ebikwesalikako nga olina okutuuka n'oleka n'ebazzukulu bo oba batabani bo ne batandika okubeera nga obagamba no ffe wano twakolanga bwe tuti ne kakati bukola bwoti ne mutambuza ensonga okyege kana akadde ka President Museveni okubeera nga akomawo ku kisanja kyakumeka kino kya musanvu kisanja ekyomusanvu ng'abantu twakula mu masomero batugamba ffe bafuza ab'enkya okyegenda kakati naffe tutandisa okugamba abaana baffe ffe bafuza ab'enkya bagenda tusekerera mmwe nga mugamba abaana yes because ffe twakula batugamba mwe bafuza ab'enkya nga mukyali ku taata wammwe Museveni okyege kakati naffe tutandisa okugamba abaana baffe nti bannange waswa n'ekato mwe bafuza abaki ab'enkya bagenda tuuka batusekere batugambe mwe nga temwagikozesa mwe temwagikozesa bagenda tusekere batugambe mweyammwe nga temwakola ki nga mwe mwalemererwa kati ffe tunatandikira tutya nga eyammwe kibanga gomuzadde nga future yo yadobonkana naye nga gwogamba omwana mubeere bulungi naye nga tobawadde musingi gwe babeererako obulungi because abantu abasinga abali successful wano mu Kampala emisingi gyabwe gyaliko bakitaabwe ne bannyaabwe. Omwana yagamba mukulu we ngamba segatwa gwe ndowooza bakutekkira okyegeera nze nerekera munnange kakati waliwo ebintu bye tukola nga bigoberera generation ne generation. Museveni obanga ajja ku kisanja ky'omulundi ogw'omusanvu waliyo amawanga agatusekerera. By the way, ranks waliwo wano president waliwo n'agambye nti nno my father was already labeled me a prodigal daughter simply because I refused. Simply because I refused to pretend and support his continued rule over Cameroon after 43 years. He calls me
a spoiled brat for defying the dynasty and blames himself for giving me a good life. But what is a good life without happiness? Nagamba, is life truly good when it comes at the expense of the average Cameroonian's happiness, who yearns for freedom and peace of mind, knowing that the wealth benefit Cameroon's soil is spoiled to fund the luxuries of Western elites. He call me names father, but the people of Cameroon deserve freedom. Brenda Bia mwala wa Paul Bia, president wa Cameroon, agamba nti eggwanga erijjudde ebyobugagga bikwata obiwa baki abazungu. Gwe wekusenga gwe mu mbuto zo oleka abakameruni nga bonna bali mu kuyaga nga bayuya, abakameruni nga bakaabira okubeera nga babaako ke bafuna. Sigenda kubeera nga ngoberera ebyo n'okuwagira ebikolwa ebyo, era mutuyambe bannanga abakameruni. Gino emyaka 43 gyafuze gimala temumwongera ki kalulu. Taata n'agamba ono omwana wa kibi. Family simanyi oba family z'abakulembeze bafu wano zituula muko nga nezikola reunion ya family. Ochege because singa bazituula singa zituula zigamba ba kitaabwe ndi oba ba kitaabwe ne bagana abagamba nti naye taata kyofuze kimala kyotufuzeeko kimala ochegeera komaawo because toyinza kuddira n'otugamba nti Uganda yonna tulina omuntu ategeera omu ochegeera nti omuntu ategeerera Uganda okuva mu myaka 45 ali ogu ochegeera gwotugambye wano nti abasomye bangi Anderson abadde muntu wa NRM ayogera Anderson Bulala nti kusaawe eno President Museveni abaana abasomye baki bayivu nga naawe mmwe nyini abasoma bimwasoma tebinatuuka nakubana bye basomye ochegeera kati otugamba nti mu nsi yonna gwategeera muwekka era temuli muntu mulala asobola kutegeera mulala asobola vaayo n'akolayo ekyamagezi ochegeera President Museveni tali mu kubonyaabonya ffe wabula agenda kubonyaabonya omuntu agenda muddira mu ntebe oba ali bamutabani we oba ali baani agenda mubonyaabonya. Museveni alesa ategese Uganda eno nkugulira amazima. President Museveni bw'atayekwata ng'akyali mulamu n'abaako gw'ateera entebe n'agimukwasa mu mirembe. Emyaka gye tugenda okuddako agenda okudda ku bukulembeze agenda kubonaabona nnyo. Kino nkigamba nti tabonyaabonyezza ffe ng'abaliwo abalamu kati wabula President Museveni abonyaabonyezza omuntu abonyaabonya omuntu agenda omuddira mu ntebe. Ochegeera because ekisooka abantu Museveni wafiira ku bukulembeze ng'akyali naafa kati ku ssaawa eno akyogera takireeta mu nsonyi we abaagala President Museveni ennyo nti naafiira ku bukulembeze ku ssaawa eno Uganda tuyinza okudda gye twava mu matonga ochegeera naye ate singa akeera ku makya n'akwata obuyinza n'abuwa mu mirembe n'abuwa omuntu akola ki amuddira mu bigere ate osanga because abantu twatuuka ekiseera nga twetaaga change obaani ajja nga twetaaga change because change ajja ne positive effects ne negative effects. Babuuza kabala kange ku ssomero nti ani president wa America kagamba kimu Museveni mu kibuuzo ekya ne babuuza mukulembeza akulembera ensi baba bamuyita nti Museveni. Kitegeeza lyafuuka linnya lya bukulembeze kiki kye nagambye nga tutandika nti nekya president ochegeera nalyo linnya era bw'oba oyogera kati olina okubanga oteekako president Yoweri Kaguta Museveni wabulwa nalyo president linnya lye ochegeera so ekifaananyi kye tufuna wano nti bwe tuba balyake kibanga omuntu nga jajjawo wamu nga mumukululira kaliba naye ng'akyagaanye okulaga nti agonze nti ebintu ebimu muyina kubeera nga mumukola ki mumusalirawo ochegeera kuba jajjawo ayinza okugamba nti nomugamba jajja katukufulumya okugenda mukasana n'agamba nedda sijja kuva wano
Ochege nenga mutasaye kumuteeka mukazana jirenga alino afuna obuki obulamu. President Museveni gino emyaka gyalina jeje okubeera ewaka ewuwe n'atuula n'abazzukulu be bajja ne bamulabako naffe ffennyinyi abaagala okuyingira ebyobufuzi ne tujja tumwebuuzaako muzeeyi wa kino wakikola otya. Okyegeera wayita otya mu mbeera y'aba opposition okubeera nga bakuvumanga kino ekiti. President yali Nyerere. I think yali Nyerere. Yeva kuba president niwe wayita n'emyaka n'afuuka chairman w'okukyalo. Nyerere. Nga kati emisango gyalimu ente yalidde omusiri gwange ogwalonde. N'afa ng'alina emirembe n'ekitiibwa mu nsi yonna. Kati kyoyogerako ekyo bwe kityo. Automatically nti ku ssaawa eno yafa alina emirembe nga n'abantu abaagala okuyingira ebyobufuzi bagenda ne bamwebuuzaako n'agamba nga Nyerere yafa nga bw'avaayo n'agamba ku mukulembeze w'eggwanga afuga eggwanga eryo n'amugamba n'ekyokoze kino kikyamu ng'amuwuliriza n'asibamu. Neggwe oyagala kubeera nga bw'otuula ewakaawo ng'ofuuka nga kivumo. Kati ng'okuyita Museveni olaba kibonerezo. Because abantu b'NRM anaweza era ntunulya nnyo abantu abawagira NRM tebaliimu by the way wakuba nti bagendayo lwa ssente. Nedda. Nkuwulira amazima. Abantu NRM bajagala. Teri yayagala NRM. Bagiwagidde wano tulabye ab'e Masaka bwe babasomba okufaako obufiya okujja. Kati babasombye. Olw'omukwano Masaka talinayo, Masaka tagenda kubeera nalaale. Tolabye n'abaana abato ab'essomero nga bavayo bannaye abaana nga baagala president. Negwe ranks nabaddawo nina akantu ke nalabye mu ngule ya Simba babuuzizza omwana ku bonna abeesimbyewo ku bukulembeze w'eggwanga eddukusa ani gwe wandyagadde awangula ekifo ky'obwa president mu kisanja kino kye tuddako wana ensonga lwaki akaana ndowooza kaatidde ne kagamba tuyinza obutava wano wetukoze eki kasoose ne kagamba kya ne kamala ne kaddamu ne kerowoozo oba waliwo yakakoonyeko banakalinnyako ndowooza byadde muzadde waako ne kasooka katudula bwe kati ne kamala ne kagamba president Kaguta Yoweri Museveni tirwakyo kubanga ndaba akuumye bulungi Uganda era yasobola okukuuma Uganda eno ntiye akabadde kaliraanye Semanda naddamu n'akabuuza nako ekibuuzo kyekimu ekigenda gy'oli ani bwe gwolaba gwe wandigambye nti ono His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki twagala nkyukakyuka bold nengamba nti ye Uganda kati gye tulengana ali myaka 12 automatically nti tekoma endukusa tezikoma ku 11 okuva okale tugambe myaka 9 10 ng'omwana agamba anti omanyi lwaki ku ssaawa eno odda we wakulira ku myaka 10 oba 12 ebyobufuzi wali tobitegeera ebigenda mu maaso. Nze natuukira ddala nno nga nsomye nga ngamba we Museveni afuga atukolera iki naye ku ssaawa eno omanyi lwaki omwana abeera mu myaka 10 mu myaka 9 ng'amanyi buli kimu ekikwatagana embeera ng'era ategeera lwaki taata we ali mu mbeera eyo. Nze nno omwana babagoba mu ku ttaka okyegeera babagoba ku ttaka taata waabwe bajja omuntu n'asenga ku ttaka n'agula ettaka ne babagobawo n'akayumba ke baali bazimbye ne bakamenya. Kati omwana we nsobola okunyumiza mbu tamanyi bikwatagana era tamanyi kuba kitaawe bwe yagweranga agamba singa teyali Museveni okyegeera singa ettaka lyange baana bange tebabonaabona mu kasiisira kano ke balimu buli we baabulwanga school fees nga singa kale teyali Museveni okyegeera kitegeeza nti Museveni ayinza n'okubanga ebimu tabimanyi ng'ebyoyo ebyokubba ettaka okyegeera naye olw'okuba nti obukulembeze bw'obeera mu bukulembeze ebizibu ebyo ne bijja ne byeyuna abantu bonna babikutika gwe omukulembeze obuli bw'enguzi bonna mu malwaliro babeera nga bagenda tebafuna madagala bajja bitikka gwe newakubadde gwe eddagala gyeriri because olina abantu b'oteeka ku gulawundi lwaki tebakola olina ba RDC olina basimanya ba CEO biki abatuuka ku gulawundi lwaki tebakola kyotegeeza mbu RDC yamanyi bumanya nti ku kitundu kyali kuba mu district gyalimu amanyi bumanya nti abantu abekalakasa ku kitundu abekalakasa olwakyagulanyi be bano nga tamanya nti wali eddwaliro abantu tebalina maddagala baba babimanyi okyegeera lwaki ebyo byo tebikola lwaki Kyagulanyi lwakyakedde ku makya najja
ajja mu kitundu abakwatakana ku NUP bagenda bakwata omulundi gumu okitegeera abali mu NUP bennyini be bawaayo abantu baabwe ranks sibaladis keno deno evuddeko kweri deno nkugamba ekintu kimu byonna omanyi obuyinza bubeena bunakyuka buli kintu kikyuka obuyinza bubeera bunakyuka mu nsi zonna buli kintu kyonna ate ekisooka mu byonna obuyinza nga bunakyuka ekisooka okukyuka mpisa z'abantu batuuka ne beekyawa ne bakoowa ne bagamba batuuka buli muntu ne yeeyisanga bw'alabye because buli muntu w'omunyigiriza ennyo atuuka okuba nga takyalina nsonyi kyova olaba abaana abasajja no basanga nga beebase ku baana beebasaze beebase ku nsolo abakazi obwamalaaya ne bufuuka obwamalaaya because anoonya ajja embeera esobola omutambuza jjajja w'abaana emikono gyabuze egy'abantu era nga mu kiwendo ekyo ne Muhammad Nsereko mwayitidde naye mulabyeko leero ku makya ku rediyo emu kwabadde nga munyiivu eri Mpuuga ng'agamba talabanga ku muli wankwalinga Masayasi Mpuuga naga Mpuuga teyandibadde ggwe wano wampita mu bibi ebya DF n'enzija Masaka naye musajja gwe oli mubi era abatasimbyewo pulezidenti mumanya mukolera Museveni directly bikoze bitya konze Mwami Nsereko ng'okaayi obusungu nga bungi buno buviira ddala kuggumba Nsereko natukoze bubi nze nga nze nkoze bubi omanyi lwaki hati nze Nsereko mbadde namwesiga otya nga ye mukulembezeewo ngera mmanyi nti akalulu kange artist kankonoonera awo okyegeera ate tebali nze nzekka abadde bagenda okwonoona akalulu kaabwe nga bakawa Nsereko naye nga lwaki oyonoona akalulu ng'abaana we bali bagamba kawe anti kati wuliriza luno kawe kyagulanye ebirala ababuulira ekiddako okakuume mu bantu bonna be nnali nkuzeeko oba nga ndaba Nsereko ye muntu avaayo n'akugamba nze simanyi byonna bye bamwogerako simanya waaki naye Nsereko ye muntu avaayo n'akugamba ekintu ng'okirabako bakulembeza balina ideas ye muntu akugamba ekintu ng'okirabako lwaki ebintu bino Nsereko babyogera ideas baba nazo muzogera naye implementation yeremererwa kakati Nsereko era musaba ekintu kimu emikono we giba gyabuze ate nno munnanga alimba emikono tegyabuzeho kubanga nange omukolo gwe mbadde ngulina netagutusabanga abadde agijja ku TikTok ate kati waba tabeera ku TikTok tukole tutya kuba nze national ID yange weeri wano terinaako muntu yenna gwe nalingi wadde tewagiwa Kyagulanye sigimuwanga tewamuwa mukono Kyagulanye ate nga mwabegomba naye ani nze njagala muntu aginsaba okitegeera Nsereko is my friend enkyukakyuka bakuyite batusana nze wulira Nsereko is my friend ekibiina yakiggulawo n'atatutegeeza nti twetaaga emikono ekibiina twalinoonyeza emikono nze nganze ogwange gubaddewo gukubula gutya nga nze ogwange gubaddewo kitegeeza n'obalala weebali awo babadde wiiri okubanga bakuwa ki ba MC Mayor automatically okitegeera Mayor simanyi oba yamuwa omukono kakati oba nange mukono yamuwa kyensaba mwami Nsereko honorable Nsereko Muhammad nkusaba bwe gibanga emikono gyagaanye nkusaba oveeyo mbulambulukufu obagambe emikono gyagaanye otubuulire nti emikono gyagaanye era otulaga omuntu gw'otuba tuwagira anti yagamba wankyukakyuka yes kati muwagira omulala wuliriza anoti wulira fetu akolenga omugenzi Alhaji Nasasibaggala bweva nagamba bannange nze baŋŋambye ebitabo tebiwera naye muwagirani Dr. Besigye otegera bulungi kanaye ave yatugambe nti bannange emikono gyabuze naye bwenna ababadde bangoberera abawagira enkyukakyuka okuva gyendi tuwagire ono muli ready okugoberera tuli ready okubanga tugenda mu era nga muwagira oyo gwaba bagambi automatically kasaba nga tatuzizza eri gyeri kyokka abaana ba ecological party ojege kasaba nga tatuzizza ne mwali muso omukago ne DF babitaba baali basse babiri bo bennyini ekyanyumira Rax
twali tuli awo nga bagamba omukulu mulwana Patrick tabaddeewo naye yani yali secretary general yali ani nga bamuwadde obukulu mu kibiina kya NRM kya DF waise mbale mpazi nayingira NRM Station Mayanja president omulamba owa Peasant Party ajja kugamba yagenze kukola ssente ekyo kisoboka ekyo kisoboka ogenda okwisanyusa abawagizi babanyumira bagamba muzeeyi ju yagamba nti nze Station Mayanja aba bagamba nti tuze lwanyisa NUP no tetugenda lwanyisa NUP wabula tuze lwanyisa kino Museveni n'okumujjako n'abantu okubeera nga akabinja ke konna tukasaanyeawo agenda mu dakiika 2 balina akantu ke baleeta a few moments later eno Uganda ogiraba girabe n'amaaso nga ogirabe ng'ogyekkaanya bwoti kati wano we tuli tugamba kibuti Uganda etandise okubeera ng'empoomera kubanga buli kintu kyonna kyolaba mu Uganda muno Anko Nurudini tata nzijo mpeya akantu tata ndi ku mavivi mukama wange ndi tata Lulu anyway bane mbadde nsaba ku kantu abatulaba osabye akantu n'osaba akantu kakati olaba buli kintu kyonna ekikola wano mu ggwanga Uganda abantu munange beewunza ne bajjukira nti bye baakolanga edda ku ssaawa eno internet buli woobeereza abaana ne bajja ne bakola a few moments later notandika okukaaba amaziga nti ebikolwa bye mwakola luli kyalwaddaki waliwo we bakaleetera ne kakyuka so kakati mwami Mpuuga okumuvaamu bye bakkaanya tetubimanyi waliwo MOU yali awo between them bo bombi okyegeera kakati omu bw'aba yakedde ku makya nekyenenya mwami Mpuuga kiri kimu kwe kuvaayo n'agamba bannansi n'agamba nti nfe ng'ekibiina DF tetugenda kusimbawo mukulembeze ku mutendera gw'abapulezidenti kuba ffe tetuli mukazannyeekerezi wuliriza kuba ebiri enkyukakyuka mu byokulonda etandikira waggulu no mu nkyukakyuka yagambye nti nga ebitendera gy'ebyokulonda tebirinako kye bikyuseemu kati ku mutendera gw'abemupi byakyuka n'agamba agenda kuleeta abaka ba parliament bameeya baani abo bonna beesimbewo ne tebagenda kuleeta mu pulezidenti ne twebuuza byabakama akulembera kakiiko ka byakulonda akakwasaganya ku pulezidenti akakwatagana ku bwa pulezidenti kwokka oba akakiiko k'ebyokulonda ke katwala byonna buli kifo kyonna ekirondebwako kati oŋŋamba otya nti byonna biri under akakiiko kamudde independent Electoral Commission of Uganda mu kulonda kw'obwa pulezidenti naye ng'ate n'ebifo ebirala byoyagala okuleetako byebimu ranks okyegeera so bye baateesa nalabye mwami Muhammad Nsereko abadde munyiivu olabika waliwo Nsereko badde babuze mawulire ngebibabuutikidde NUP ate bano babaganya ate emikono gye waliwo ekintu ekyama kye babadde baateekawo oba just bagala kuddako mawulire bawulirweko bombiri babadde n'ekintu kye badde baateekawo okyegeera nga bali bombiriri kati omu kye yamenye olaba kubanga munne bwe balwa anti oli mu kunyiiga yes oli mu kunyiiga olw'okuba oli yagambye nti tetugenda kukola ki tetugenda kusimbawo mukulembeze ate tetulina muntu gwe mulala gwe tugenda kukola ki tetulina gwe tugenda kudda mabega n'okinyiigira ate nga n'emikono gikyakubuze okyegeera anti yagamba mwandize emabega wange ne muleeta emikono gyonna kubanga ffenna twaggulawo ekibiina ne tukonjera akasajja nga mmanyi muli kumulange kakati ebintu byonna mwami Muhammad Nsereko ne Mpuuga oba Muhammad Nsereko byaze ng'ayogera ku National Unity Platform leero ajejjereza nti olwaleero ajejjereza
nti byonna bye badde boogera babadde bagikonjera. Akasajja kabobe wenkaleka kalina Katonda ow'enjawulo. Okaweereza gwe kasinza nga ffe tetunnamumanya. Wabaddewo ebintu bya Kibalama bikoze bitya? Twagenza olaba nga Dini Lubo wajja atuyira omusajja no yatusuubiriza nti mwaka gumungi abasudde no. Yalina ekigendero, yalina ebyama wabijja. Kati tuba tuli awo. Anti Mpuuga hawa bali eri babadde bagundi abanupu tebali ku mulamwa bikoze bitya bino ne bino ne bino. Nga wezi. Kati ate baleese bino. Bobi Wine omulaba. Omanyi waliwo ekigambo bagamba nti ono akunamya. Yajja kunamya buli muntu yenna gwe tulaba nga abadde ali side bbiri. Yajja kumukunamya bw'ati tumutegeere. Era batunatuukira mwe tunatuukira 231 tugenda kubeera tutegedde buli kintu kyonna. Da buli muntu waagwe watuufu. Tumutaddewo watuufu. Oshageera? Yes, sir. Nga buli omu atudde ku ntebe ye waateekeddwa okubeera. Weewaawo. Oshageera? So kana akalulu nze natuwulidde Electoral Commission ya Uganda ne ngamba naye bino oba lwaki eswaza bannayuganda. Ranks mulimu ebintu ebimu nga byewuunyisa. Okimanyi Electoral Commission yali yawandiikira gundi ebbaluwa eba approving ng'ennaku z'omwezi 19 kyokka ne babagamba nti emikono tegyawera. Yes. Nga bagisubmitting ennaku z'omwezi 20 Saturday lwali wakumeka. Saturday zaali kuba leero ziri 23. Leero 23. Saturday zaali 19. Saturday? Leero lwakubiri. Yo zaali 22. 20 ekitegeeza nti baba approving a day before they submitted the what? The signatures. Kakati. How comes nti they were approved before? Bambi abakama omanyi bwe twabeeranga mu kiraasi bajjanga eri mu low classes bajjanga musomesa n'agamba hello class, how are you? Today's what? Today's Monday. Ochegeera? Kati repeat after me. N'abalala fabalinga mu back benches etwalinga. Ochegeera? Kati mwambi abakama yatulaze nti be baali aba back benchers. Wali buli kintu kyokola kyonna mu buto. Nga okichulumpanya waliwo ekitugira nkidda. Mwambi abakama tayinza tugamba nti kuba yavudde n'atugamba nti gundi yagisayiningako date ya waziti Lwamukaaga yabuja provinga ku Lwamukaaga wadde Monday. Yes, Monday. Wadde nge date yataddeko ya mabega nembuuza mwambi abakama ayina essimu. Essimu eno ogiraba? Osayininga iningo oyingira era ng'ofuluma. Katusokera ku ssimu ayina essimu. Essimu eno ogiraba? Ne bwoba ki date yayo eri automatically yekola tekyalinga biri bikadde. Okitegeera? Tuvudde ku ekyo mwambi abakama ayina waasayininga nga ayingira. Okitegeera? Date era yali ataddeko nfu. Ekyokusatu kalendaazi. Electoral Commission teyina sente tugambe kale balina ne kalendaazi ze basobola obbawo ez'obwerere okuva mu gavumenti. Nangamba byonna batasobola kufutako date ntuufu. Ezo headed papers baali baziprinting adda. Waki? No. Mu organization eri etegeera. Headed papers zibeerawo naye ate date tebasi typing. Okitegeera? Nga tumaliriza. Leero ne bannamawulire abakavalinze issues za nominations babadde balondobemu. NTV bagigambye okukulaba ng'okyamye. Yachogera naluli n'abagamba. Omanyi we babalese? Electoral Commission. Anti bw'owetamu booti ekkoona olaba eri ekkoona lye bayita Katambwa. Awo we bazimbye electoral gondi za isi. Kati baneeno babalese eno nga tonnatuuka ku kaletunsi wano bwe wati. Nga wakabranchika vote okuva just nga wakava vote ku express. Nadda UCC yavaayo ne tulagira nti teri munnamawulire yenna agenda kavalinga okuweereza bivudde mu byakulonda
okujjako nga bamaze omuwa olukusa. NTV ne reportinga from outside era be bamu kwabo ndowooza embooko beigenda onnyokako. Era kati kana akalulu mulimu amawulire mulimu gundi ya press jacket gyotasobola kwambala NTV ejja kukubya emiggo. Mukalungu reportinga mukalulu twambalezaayo egenda kukubya emiggo. Waliwo TV zaabwawo waggulwawo kote ogimanyi yakola taleseetalo mwaka guno yaleese program egenda kuwa bya kakati n'omwaka guno gwe n'ogirinde n'omwaka guno era eyo TV eyinza yo ogenda gireba basanga ku mwanya eno gye bayita nata broadcasting nvaako naye nkugambye TV yaabwe ozo bagita natal okyegedde era kayampya akajja sigimanyi eyo egenda kubeera ku ki ku mwanjo kyokka bannange rankisi naye nga kakalu kano munnamawulire yenna olina kabeera amita. We have a saying that no story is worth your life. I think we should take that first before doing anything else. Automatically. Kuba olowoolezaako gamba nti kanteekeyo omukono naye ate era n'ekirala bannamawulire mulina obuzibu mwesigama nnyo ku side opposition ne mukuba gavumenti ne gavumenti enyiiga nti bane mugikuba nnyo mwogereko ku bituufu ebiri ku side ya gavumenti byekoledde abantu ebirungi. Kati bannamawulire lwaki mukuba nnyo gavumenti? Amawulire gano bwe gaatuuka ogalaba nti sitole entuufu nga bwebadde bw'onooleeta sitole entuufu nga bwebadde n'ogireeta ku mmeeza ya edita edita ajja kugamba eno TVC yange eno sitole tegenda kuyita okyegeera naye nga yentuufu olimbamu oba ate olimba olungi ya ngamba ku story mukikola before submitting the story boy no jirungi ya mu boy no jongera ajja kugamba kino n'ekigambira ne story agambira ne tetugenda giraga nayenze ekinnuma ku bantu abo be bannyini media houses zitasasula baana okyegeera oba onalebo nkubanje onalebo kinyo bitembo kozi wakolera ngo onalebo kati ati bwe buzibu nti osuubira okubeera nga nannyini TV yakola era nze natulya wali omukwano gange yali agenda mu kooti okuwawabira TVM ne mugamba naye gwe osuubira okubeera nga nannyini TV yali mu parliament etteeka bweki ne bwekiro likole kyovula abaana bagamba kooti z'ekiro kazisale emisango okitegeera kati ensonga lwaki omwana ojja musanga nga embeera gy'atambuliddemu mbi ensasulwa atambula bubi akola okitegeera amaze emyezi 10 tasasulwa nenga ne bwagenda mbamateeka okubayambako okwogera kale ku myezi 10 me I worked for a full year without salary era era myezi 10 gwe mwaka ebusajja mwe muli bubi nnyo okitegeera amaze emyezi 10 tasasulwa nga oba mwaka nga gwosuubira okubeera nga ate nga agenda mu ofiisi ngeze yekubira endulu temwamuyamba ajja abayambe mugundiza mu mbeera gye muyisaamu embi njakera ku maca newaka ewuwe enguudo lwayitamu abatali basasula ababiri beeguddeko okitegeera guno omugamba mbw ajja kola sitole entuufu simanya nawe oli omu kwabo abatali basasule nze bansasula wabaleetera balooya nze bansasula congratulations nze bansasula sebo abo basajja kati nze naleka kooti y'eggulu esalewo omanya kooti y'eggulu bwe yasalawo bamukuba akalulu waliwo n'omwana yava ku babaawo bamugamba genda waliwo n'omwana yava ku babaawo n'agamba naye mukama nsaba olunaku lumu erisajja eryo ligwe omusajja oyo agwe wallahi bamukubye mu kamyufu bamukuba mu kamyufu ne mukubira esimu ne mugamba waayi esaalayo eyiseemu kati gayi bamala omukuba akalulu ndaba program emu ng'agamba any elections were not free and fair nengamba oh my boss you wasn't fair ate bwansasula asajja bakola ebintu bya negwe era nze mwendaba omwana ate okumanya nalina essaala embi neyali agenze ebweru yadda bamudipootinga nga naye yali mukuba boss n'omulala yali anoonya ku kifo kya bwammeeya
no problem gamba genda oli yagamba abaana bateeka wansi ebikola nga bagamba twagala tulaga muntu atuganya otusasula lwaki tetusasulwa omu n'abagamba siraba omuntu ali awe mwe namba gobye bayita asikaali n'abagoba kyokka we yali abayita yabagamba mukola apology nenebuuza kakati apology gye bakola yeyaki ey'okuba okusaba ssente zaabwe busajja mmwe muli bubi nnyo okyage bakola apology olw'okuba basabye ssente zaabwe omagaga nze sibeerangako musirusiru bwento kale katubasibulire wano wamaffe twaddukayo ne tudda wano wetweyagalira Salongo sibula abantu kale mwebale kubanga mubadde naffe bwetutyo just tuba tusaagamuko ebikunyiiziza bitwale tobitwala ku mutima bwetyo tutambula bitwale sivunanyizibwa ku ntegeerayo oba endowoozayo kisinzira gwe bw'okitutte akuume weewaawo. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.